Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Omu ku baatukulembera abalongoofu Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu yalwawo okusiramuka. Kyamutwalira emyaka 92 malamba oluvannyuma lw'okutumwa kwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama okujja asiramuke. So nga ate ekimu ku byali bimanyiddwako yali musajja mugezi nnyo, era ekyo kyawaliriza omu ku baaliwo okumuzza wabbali n'amubuuza nti naye Khalid oli musajja mugezi nnyo naye omala otya emyaka 92 malambirira nga tonnaba kusiramuka, ki ekyakulwisaawo? Khalid n'amugamba nti twali tukulemberwa abasajja nga tulaba amagezi ge balina mangi nnyo kwenkana nsozi, n'olwekyo ffe ne tubeera nga twafuuka bagoberezi bugoberezi. Naye abantu bano abaali batukulemberayo bamala okufa, olwo abantu ne batandika kutunuulira ffe nga ffe tufuuse abakulembeze, mwana wattu awo ensonga twazirowoozaako ne tuzeetegereza. Bwe twazeetegereza amazima ne tugalaba era ne tugagoberera. Ebigambo ebyo bitulaga obukulu bw'okukozesa amagezi gaffe mu kunoonya ekkubo ly'obuluŋŋamu. Oweekitiibwa Allah bw'atutonda, yatutonda n'atuwa amagezi ate n'atuwa n'ebigaliikiriza, gamba ng'amaaso agalaba obubonero bwa Katonda n'amatu agawulira obubonero bwa Katonda, ne kituyambako okubeera nti amagezi gaffe gasobola okuzuula eddiini entuufu. Oweekitiibwa Allah yagamba nti faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Omuntu ono twamufuula awulira ate ne tumufuula alaba, era twamunnyonnyola bulungi ekkubo, either alondewo okubeera nti yeebaza Allah agoberere ekkubo ettuufu, oba abeere ng'awakanya agoberere ekkubo ery'obubuze. Amagezi gennyini g'okozesa okwetegereza omusawo okuzuula oba si mufere, bw'ogakozesa mu kwetegereza eddiini, munnange ovaawo oluŋŋamye ng'otegedde eddiini entuufu. So nga ate bw'ogatereka obuteresi n'otagakozesa, ne bwe gabeera mangi nnyo, munnange olabika nga atalina, era obuluŋŋamu bukusuba. Kati ebyo tusinga okulaba ne bitwennyamiza nnyo, nga tulaba abantu nga bakibwetere, nga tulaba ono eyaziika abantu ne bafa, nga tulaba abakyala abakabasanyizibwa mu linnya ly'okubajjanjaba, mu linnya ly'obunnaddiini, n'ebirala bingi bisinga nnyo kuva ku bantu abo kubeera nti batereka amagezi gaabwe. Njagala nkulekera ekibuuzo nga nange bwe nkyerekera nti abaffe ku bubonero bwa Katonda bonna bonna bw'olaba, okakasa eyo gy'oli y'eddiini entuufu? Okakasa ebyo abakukulembera mu ddiini bye bakulaga Katonda by'ayagala omusinze nabyo? Assalamu alaikum.